Ah, mukulu Tugume Kiiza Besigye bamuddusiza mu ddwaliro e Bugoloobi ekiro ng'ali mu kkoma. Jjo twabadde ekitugumu nga tujaguza olunaku lwa Janani Lewumu. Bishop, Archbishop yayogedde katono n'ayogera ku ddembe ly'obuntu, n'ayogera ku kuddiŋŋana, kusonyiwagana, n'ayogera ku nti ne Dokita Kiiza Besigye yandibadde ali omu ku basonyiwagiribwa n'ebirala, naye nga tateekawo nnyo ssira. Bannaddiini babadde ki nabo? Gavumenti yabagula? Anti kakati munaddiini bulijjo ate nga Besigye musajja Mukristaayo. Munaddiini emotoka gyatambula mwe mwagigula? Abakristaayo muleeta akajanja. Munaddiini mumanye engeri gye babeerawo. Kati obusimu babukuwa Museveni n'abawa ssente, bakyayogera dde ekigambo. Babateeka ebintu ebitumbuuwa mu kamwa bonna bonna, amatama temukya. Nze nkubuulira, emmotoka zebatambula zonna za gavumenti, za Museveni yazibawa n'ebirala byonna. Buli ekibawo kyonna bagenda wa President Museveni, kibawo kyogenda wa president. Tolina kyebasobola kwogera, tebasobola. Kakati Kazimba Mugalu muganda wange era bishop wange, archbishop wange omulungi, ne byeyayogedde yayogedde binene. Tebakyayogera. Tebakyayogera, babateeka akantu mu kamwa. Okiraba, fuse ezimu bazijjamu, tolina gyoyogerera. Kati bonna bali awo batunda butunuzi, naye embeera egenda mu maaso, Robinson, eyinza okuleeta obuzibu mu ggwanga lino Uganda. Mwe mukyabisaagisa. Tewali abisaagisa. Nodda mukyabitwala ngaebyokusaaga. Eno wano Tunisia embeera agenda okukyuka okubeera eyakazigizigi ng'omuntu yesse. Yali wa kigaali oba ne bamukola butyawo nekumako gundi n'afa. Omuliro. Wano e Libya ekyatisa Gaddafi, omuntu yasinziira eri wala eri nayeteeka nekumako omuliro, embeera ng'enkoze eki? Ng'etabuse. Ng'etabuse, ne mubita ebyokusaaga, naye Gaddafi ye n'akola ki? N'asembayo ng'afudde. Wano nga byatabuse, General Muhoozi adduka nga ne panti tagirina. Kiki? Nga byatabuse, ne panti agijjamu, kubanga ayinza okulowooza nti panti eyo waliwo abagimanyi nti yiye. Kati alina okudduka nga baleme okumutegeera. Bukunya misinde gwe nobiyita ebyokusaaga nno. Nze kambabuulire wano, mwogera byemwogera, oli mwogerako General Muhoozi kubanga mukulu wange, oli taata General Museveni mwogera kubanga taata kitange ddala. Fenna tuli Banyankole, tuva Ntungamo, tuli Bahororo, oba okitegeera? Kitegeera. Kakati abo mbogerako kubanga bange, nobwenjogera ku Janet, Janet maama wange ddala. Naye ate bwe Okitegeera? Tewandi- Aa, osanga nanditidde okuboogerako, naye bano bange ddala, nga bwogamba nti bange ddala. Kyogamba nti ye Besigye si babi. Anti kakati nze ekyo nze ngezaako okugamba, nze nkugamba nze ng'omuntu nti ebintu byenjogera wano kakati sibyogera lwakuba nina feeling yonna, sibyogera lwakuba nti oba ndi wa FDC oba ndi wa PFF oba ndi waki, wabula njogera ebigambo bino kubanga mulinga abatawulira. Mulimu ekintu ekibasibya amatu, ekibasibya amaaso. Muli awo mulowooza nti buli kimu kijja kugenda bwe kityo. Gano magye golaba agaliwo kakati aga Uganda, magye mayivu. Mulimu abasirikale abali professional, Yes, abayivu. abataagala kubakozesa bintu bya kisiru, kugamba nti tulwanireko entalo za kika, tulwanireko entalo ez'ebyobufuzi. Abaana bali ku mirimu gyabwe. Tulina abaana ba Moses Rwakitarata, abaana basoma amagye. Tulina abaana ba muzeeyi ono yali deputy IGP, abaana bali eyo. Tulina abaana ba James Birungi, bali mu semwayo baana bati. Tulina badamulira bali eyo, bali mu crime intelligence. Bamagambo. Tulina abamagambo bali awo, bali abaana abayivu, ate abaana bali professional, abaagala okulanga eggwanga litebenkedde. Naye mwongera okubateeka ku bunkenke buli kaseera n'ebigambo bye mwogera, olw'okuba nti gwe bw'obeera CDF waliwo ebintu by'oweerekereza, totumala googera. Bagenos bayirawe tebamala googera nekikati nkiddamu, bagenos tebamala googera, bagenos batwala akaseera okwogera, era geno ayogera nga waliwo kyalagira okukolebwa. Oba okitegeera? Then nawulidde olwaliro mpulirizaako ku General Nalweyiso, owulira ngaebigambo byayogera Ng'ayogera ku bya parade. Definitely, ng'ayogera ku bya parade, ng'omulaba awa amagezi. General aba awa amagezi, aba takola ki, aba N'agamba nti singa court martial badde tebagiyimiriza, abo bonna abadde abayoola kubatwala Makindye. Yandibatwadde Makindye, naye ate n'ayogera n'agamba nti ye yasaba n'agaaka kino kankiveemu, sijja kisobola. Okitegeera? Ng'alaba obukambwe bwe bungi. Mu ngeri gy'okukola ensobi nagamba kankikole ki, kankiveemu. Dr Besigye mwagala kutta waaki, basajja mmwe? Amazima Katonda mugulu, singa Dr Besigye olwaleero afa, President Museveni olowooza osigalako? Olowooza oyinza okusigalako ku ntebe? General Muhoozi osigala ng'oli CDF? Omanyi kakati bo balowooza nti olwokuba UPDF erina emundu ez'amaanyi, eh? Erina, balowooza nti tesobola kukyuka. Nze ekisinga okuye Abasajja babadde n'emmundu. No, nze nkubuulira. Bakadde babadde n'emmundu. Ekyo kyobo tebakirowooza, ekyo tebakirowooza. Ati kyova olaba buli muntu yenna baagala kumutwala nga bwe baagala. Kwegamba Dr Besigye okumutuusa ku mbeera eyo n'asowokayo n'olulimi Dr Besigye, banaye natunula ekifaananyi kya Dr Besigye n'amaziga ne gajja, n'amaziga ne gajja. Ensonga gye mukola, ebintu bye mukola, mukola ebintu ebikyamu, tekyetaagisa. It is not necessary kudda ku mukadde nga Dr Besigye omusowoseyo olulimi. Tekyetaagisa, muga Katonda mu ggulu, tekyetaagisa. Ebyembi bisekerwa. Yes, tekyetaagisa. Gweosigale ng'oli awo oyinaayina, otambulira mu motoka 50, buli kimu kyonna ewuwo kirina. Naye Dr Besigye eyasalawo n'agenda ekasanga tiwali, n'agamba nze kambivemu bino nkole ebyange, n'osalawo musowoseeyo olulimi, eyakutaasa nga yali dokita wo. Amazima. Amaze Akatonda mu ggulu, bagamba nti gwonyegere yakola ki? Yali kusambya. Yali kusambya. Naye President Museveni wandijjukidde gwe Muhoozi. Muhoozi amanyi ki? Lwaki oyingira mu bintu byotomanyi? Muhoozi wa juzi juzi wano bagenda okujja n'agenda Kampala Parents wano nga wasomera. Kati gwe lwaki oyingira mu bintu by'abakulu n'ogamba nti ojja kutta Dr Besigye omuleetere mu coffin? Can you imagine ebintu byoyogera? Bannange, mwana gwe, obadde ki? Yagambye nti nno ayagala Winyi Dola amwetondere ne kooti ya Supreme emwetondere. Etonderani? Olwekyo kibayise. Betondere nagundi ani? Muhoozi. General Muhoozi. Anti kakati ebyo byonna byonna, oyo omwana omanyi oyinza okuzaala omwana, omwana nakufuukira ekizibu. Ne Museveni naye yazaala, bambi yazaala omwana oyo. Nze nkubuulira amazima, yazaala oyo omwana. Mulimu kati ekigambo nakiwagi, ndowooza kigambo kya Luganda. Oyo omwana yamwewagulako n'ebintu byakola obirabira ddala nga birala. Ate President Museveni tanakyakukola, oyo omwana asobola okumugjako. Asobola okugjako kitaawe. Amwegendereza era mutya nnyo nga bw'okiraba. Era singa teyamutuusa ku ddaala lya jeno n'amuwa wano, olowooza singa akyaliwo Museveni? Oyo mwana amugjako. Si wakuzannya. Ai, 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 ai. Amugjako anti ye tamanyi bizibu, ate ebizibu byammwe abimanyi bye bino. Nalwana simanyi nali ludda walowooza abitegeera ebyo? Tabimanyi. Tabimanyi, tabimanyi. Ye kintu kimu, emundu nina pisito bbiri ziri wano, nina endala enene, waliwo abankuuma baneetoolodde, waliwo gundi abakolera gundi, nze nabateekawo. Ye bw'atyo bw'alowooza. Naye abasirikale aba UPDF, abasirikale aba poliisi, abasirikale abali mu intelligence, abasirikale abo bali professional, tebajja kukkiriza bintu bya kisiru. Nze nkubuulira amazima, tebajja kukkiriza kubakozesa bintu bitaliimu okutabangula eggwanga, eggwanga litabuke, abantu bagenzi. Bw'ogenda okulaba amayumba ge bazimbye abaana abo abasomye abali mu magye, eh? N'enteekateeka gye balina, faamu ze balina, tebali lwedde kuzirekawo ku lulwo olw'okuba nti gwe CDF. Tebali lwedde, tebali lwedde. Bategese ebintu byabwe. Abaana abo bategese ebintu byabwe. Baagala amagye ag'okusavinga amagye bawummule, kyebaagala. Every soldier, every UPDF soldier mu kaseera kano ayagala emirembe, alabe nti eggwanga lisavinga oba myaka gya 30 oba 40, awummule adde waka akole ebibye. Abasajja, yes, abasajja ba Ivan Koreta, ba General Ivan Koreta bawummula. Ivan Koreta ali mugundi ye, tomuwulira na kumuwulira. Kati lwaki omuleetera emitaawaana mu kaseera kano? Abasajja basejjusa bali eyo, bali mu byabo, basirise bangi. Ba Andrew Lutaaya basirise. Kayihura yerundira mbuzi Yes, ze. yerundira mbuzi ze, asirise. Okitegeera? Kati twagala emirembe mu Uganda, ng'emirembe egyo kwe kuleka ebintu oluusi ebitalina na makulu nnyo. Okusanga nga Dr Besigye n'omuteeka mu tension eyo yonna yonna, omusajja n'atuuka okulabika bw'atyo nga bw'ayalabise, kikyamu. Kyatukubye wala. Kikyamu nnyo. Ate n'otokomawo n'oyogera ebigambo. N'omwogererako n'ebigambo. N'omwogererako ebigambo. Kulaije n'agamba nti singa twali twagala mutta, twandibadde twamutta dda. Anti kakati Kulaije. Kulaije, kakati Kulaije yaani ye? Bambi musajja watu Kulaije, musajja watu tubadde naye okubeera kalimu kaaliko, bambi akaliko nako lwakukola ki, naye ali awo muwejjere. Muwejjere. Okitegere? Muwejjere, Kulaije muwejjere. Ate musajja mulokole. Musajja mulokole, musajja mulokole. Naye munanga abalokole ennaku zino nabo bafuuka. Ate Abalokole mulokole bafuuka. wa Uganda Abalokole bagira naye. Twagala kusaba Kulayigye mwogezi, kubanga aboogezi bo, of course, alina okwogera ekisanyusa mukama we. Bwe kyandibadde, naye ng'omusajja omukristaayo ate ng'omusajja ali professional, by the way, Kulayigye is very professional. Yandibadde amanya biki ebyalina okwogera mu kiseera kino. Yandibadde abitegeera. Ebitakosa mitima gya Ebitakosa Bannayuganda. mitima gya Bannayuganda. Bannayuganda banaye bakoowu, Bannayuganda bakoowu. Babalese emyaka 40, tebabalese lwakuba nti babaagala nnyo, naye babeesonyiwa. Omuntu oga akamwesonyiwe, Museveni afuge bw'alikoowa livaako. Bannayuganda bwe batyo bwe bali. Bawummula. Ne bawummula. Naye kakati temukitwala for granted olwokuba nti bawummula, temukitwala for granted olwokuba babaleka. Bannayuganda bakyasobola okubajja mu bukulembeze ate ne munoonya ekyokukola ne kibula. Mwe temukolerera kugamba nti enkya mwagala muveemu. Nedda, mwandikoleredde eggwanga erigamba tuveemu, tulekemu abaana baffe, tulekemu abazukulu, eggwanga litambule ligende mu maaso. Naye bwe bamugamba nti mugenda kuvaamu, mutuuse okuvaamu. Nze mbabuulira, mutuuse okuvaamu. Bwe twogera wano nga mugamba batugume, mwagala mututte, naye no bwe munanzita ne mutatatugume, era nammwe mujja kufa. Tewali atagenda kufa. Mwennaawo mwenna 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 kati Bonna abantu bajja. Muramuza ntaana, buli omu kati aramuza ntaana. Pulezidenti Museveni kati nobwebaka aroota byaroota sebikyali byakuno. Aa, Bikyakwatagana. Essaawa yonna bwagogumuka n'azuukuka agamba, e Katonda kyandeseewo, abalowooza yagendeddeyo. Si ye yekka, bonna abakulembeze baali bali mu gavumenti, okusinziira ku myaka n'okusinziira n'ebirwadde ebibabala embiriizi, oba okitegeera, birwadde bingi, naye Mukama akyasobodde okukulekawo ng'osobole okubeera ng'otereeza eggwanga. Eggwanga liri mu mikono gyo, Mr President, liri mu mikono gyo. Tokolera bubi, toleeta bizibu kubireetera abantu b'NRM. Abasajja b'NRM abawagira NRM abo boola abantu balamu, tebaagala na bizibu ebyo byonna byonna. Nze manyi abawagira NRM kutandikira ku chairpersons ba LC3, bemanyi wansi. Abatafuna yadde n'ekikumi mu NRM, yadde neki, n'abaana baabwe tebasoma. Tebasoma. Naye nga bawagizi naye nga ba NRM. balemerako NRM nebagaa katugibeereko Kati mu olwo byalo. gavumenti endala Oba bw'erijja. okitegeera, anti kati kyetugamba kakati bweweeyisa bwoti nevaako bubi nga bagamba oli yali chairperson wa LC3 wa NRM, enju ye tugimenye. Naye bambi ng'omusajja teyafunayo Naye nga kantu. teyafuna de kantu. Nze mbamanyi abeekolera emirimu gyabwe, bezimbidde obuyumba bwabwe, beekolera ebintu Bakawutu. byabwe. Bakawutu bandi sinabubuuka bangi nnyo, bangi nnyo abasajja abakoze ebintu byabwe nga beekolerera, naye nga NRM bajagala, nga bwolaba bajagala, baagala ekibiina kyabwe. Akati olwaliro gweokola emivuyo gyo, enkya oveeko gwotambule ondirinye ennyonyi yo ogende ebweru mu buwanganguzi, bo basigale wano bakole ki? Babonaabone. Omanye kyatuuka ku UPC, abakungu ba UPC ewaffe, jjajja Andrea Gacharo yali wa UPC. Era ewammwe abasinga baali ba Yali wa UPC, kubanga buli mukristaayo ewaffe yabeeranga wa UPC. Naye ono yali so much involved, ne bataata bange baali wa UPC. Naye kye baakola ewaffe ennaku z'omwezi nga 27, 27 ogwo gwali gwa 27, 25 ogw'omusanvu biri 1985. Nali muto bwe bajjako gavumenti ya Lutwa, eh? Baalumba ewaffe ne bamenya buli nyumba yonna ezaaliwo ewaffe, n'ente ne bazirya. Katonda wa Ne taata, waliwo taata aliwo kati, baali bamufumisa effumu. N'alyejjamu, yali musajja w'amaanyi, okiraba. N'alyejjamu, ne kakati ekiwunda akirina. Ne bakwata buli Naye kimu. nga batuuze balina Embuzi nga bennyini bewaffe ku kyalo, ne kakati gye bali. Nze bankuba kibooko 8 nga ndi kaana kato bwe kati. Njogere embuzi. Baali baagala kunkuba 100, nembegayira nemugamba, "Oyambadde sapuli, lwaki onkuba ekibooko? Nakoze eki?" Bakuba 8? Bankuba 8 ku 100, bankubako 8, baali bagala kunkuba Naye 100. emabega tewayebye? Ate nga nze nali kavubuka, nali kato, kubanga nali oba mu P3. Ne bankuba kibooko nga baŋŋamba njogere n'ente endala gye ziri, kubanga ente ezimu taata nga yazigira kiro nadduka nazo, endala ne bazirya, era ne babakwata ne babatwala ne bakola batya. Naye njagala kubuulira kye twalaba. Twalaba ekintu ekiyitibwa okuwagira ekibiina ky'ebyobufuzi Ekiri mu ne weekola ki, kubanga nze jjajja bwe yali awagira, yali tawagira nga oba alina kye yakola ekibi, nedda, wabula yali awagira n'omutima gumu nga n'okutuukiriza UPC. Yes, n'okutuukiriza Ate nga mu ebirago. biseera ebyo Abakatuliki bawagira DP, Yes, nga Abakristaayo bawagira, yes. Era ewaffe kyali kizibu nnyo, Robinson, nze nkubuulira, ng'omuntu awagira NRM kati Kyandibadde kirungi n'oyigira ku UPC, kubanga UPC yalina abawagizi abatagambika. Bw'ogenda e Bushenyi, bw'ogenda ewaffe Entungamo, bw'ogenda eri e Kabaale, bw'ogenda luddawa, bonna abaali abawagizi ba UPC babonaabona. UPC neggwawo ne colour ya red bakagiza bano ba foot soldier, yali tekyali nawo. Eh? Yali tekyali nawo. Ng'okujja Okulaba nga ng'oyambadde red ng'otya buti. So kakati Prime Museveni yandibadde ayiga ekigambo ekyo. Toleetera buzibu, toleetera buzibu abasajja abawagidde NRM ne bakulemeza mu buyinza emyaka 40 ng'oli mu buyinza. Mutabaniwo takola ensobi, takola ensobi ng'abasajja bwe bakolanga bakulisi Lwakasiisi. Ogolaba kati gwe basonyiwa basebirumbi, bahaji Sebirumbi oyo gwe watemula n'omuteeka ku karaba. Abasajja aba UPC ba Naiti, omukyala Naiti. Eh? Kulabako abasajja, abakazi n'abakyala abakola ebintu ebyenjawulo nga bagezaako okulaba nga banyigiriza abantu ba bulijjo. Ewaffe twalinanga abasajja babayitanga Kagurusi nomulala, yes, waita gubayitanga Kagurusi. Ne babulinga ne baani ne bazooleka ng'oyogera nga tosobola kwogera. Naye ng'oli ali wagombolola, Zooleka ali wagombolola, Kagurusi yali wasaza, okiraba? Abo babulinga nga be babandibadde nga bali ku district kukola ki? Naye bwe UPC bwe yavaako, toyinza na kunoonya kati gye bali, tosobola kunoonya namayuba nti enyumba yali wano. Ati ebyo byemwe abe NRM njagala kubalabula nti mwandibadde mugambako ku Pulezidenti Museveni ne mutabaniwe ne beeyisa bulungi, kubanga ne colour ya yellow ojja ginoonya gyeri nga togiraba. Ah, nga ne mu makomera bagiwere. Nga ne mu makomera teriiyo. Gwe byabashaija gwe akulira ekomera, leka kweyisa nga atali mu Uganda. Tweweyisa nga atali mu Uganda. Lino ggwanga lyaffe. This is our country. By the way, Uganda is our country. Era Winyidolo bwe Yes. yagambye. This is our country. Nze Yagambye mbabuulira. eggwanga lino lyaffe ffenna. This is our country. Mwe muyinza Siri abamu muyinza tubaali okwefuula, muyinza okwefuula nti olwokuba mwe mwagenda mu nsiko erweru ne mulwana, eggwanga lyafuuka lyammwe. Lino, this is our country. Tujja kufiira wano, tulina okuwangaalira wano, tulina okukola byonna bye tulina okukola nga tubikolera wano. Efujjo lye mukola ku Bannayuganda naye ng'abantu ne basirika, tugenda kukola tutya? Musa abantu ne tulaba ne tubagamba, bannange, abantu be mutta baaki? Eh? Mwagenda ne mutta omusajja wano ebwayise eyali akuba ebikonde ne mumutira bwereere. N'avaayo naga nti no, ffe twamuse. Ffe twamuse. Muta omuntu ne muleka obwana nga buli awo bubonaabona. Ne tubabuuza bonna ani yasa Abiriga? Abiriga yali awagira nnyo NRM. Ani yamuta? Muganya okutubuulira. Ne tugamba n'abasajja bakaweesi ne mumulesaawo obwana obuto, abasajja bagundi bakirumira. Kigundu. Bakigundu baani? Bakirya, Ibrahimu Kirya. Bambi, baani musajja bonna wattu. Bayiga, bayiga oli eri musiraamu eri. Abantu muta baaki? Abantu nebabakuba ne babata ne muva ku ebyo ne mugamba ADF, ebyo ne bikomaawo. Kaakati bano ate abalala bali mu mukomera bagenda okufa. Era ADF yetuusiza Dr Besigye okufuluma olulimi. Ah, nedda. Yetuusiza Dr Besigye okufuluma olulimi. Lwaki temuwulira? Lwaki temuyiga? Lwaki temuyiga? Kankubule Robinson, omusajja nga Gahutu ali ekasanda eyebonaabonedde n'azimba akayumba. Ekya ne bamugamba nti gwe wali wa NRM, akayumba ke ne bakonoona. Ate musajja watu nga yakakazimba. Nga yakakazimba. Njagala mulabe abantu na NRM bonna gye bali, bali mu bizibu ebitagambika. Bonna obasanga bakute ku matama. Buli watunulira amawulire ago nga bakwata ku ttama. Lwabalaba, yes. Beeraliikirivu. Muga Katonda mugulu, banna NRM bonna beeraliikirivu, bibasobedde, bibasobedde. Ekibiina kyava dda ku mulamu. Kyova olaba kati bonna akaguwa kali ku Museveni yekka nga President Museveni, naye emyaka 90 bwakutuka kati n'afiira wano, mukola muti? Lwaki mukola effujjo ku Bannayuganda banamwe? Lwaki mutukolako effujjo? Tubonyaabonye nnyo. Museveni talina bakula nabo ne bamugamba nti aa, Besigye okusinza ku mbeera gy'alimu tumuleka Bali mu afulume. kulya. Omanye omuntu bw'aba ali mu kulya nga kuse tomubuulira. Olaba Nabbanja yenna bw'atambula, ekifuba yonna atambula bw'ati majegere, oba okiraba tayinza kulowooza ku bali abalala. Obalaba amalala ge batambuza, naye si gwasoose okutambuza ekifuba nga kiri bwe kiti, si yasoose. Abantu batambudde n'ebifuba nga nesaati tebazambala, nga ekifuba kyageja kiri bwe kiti. Kiki? Gwe nosaaga. Idi Amin yalina bamuntu nsolo, va ku bano balubongoya, va ku balubongoya ba Museveni, yalina bamuntu nsolo naye bali luddawo. Naye ne Lubongoya yakubulayo omumiro. Bali luddawo. Hey, oyo muntu nsolo Akuula omumiro. twamulabye parade gye bajja akubye. Yabadde Bwe parade akubye nnyo. akubye parade. Ati mwe kye tubagamba Nti President Museveni n'abantu bo muli mu kulya, muli ku ssente, muli kukola ki, naye ssente ziggwawo. Wandijjukidde n'ova mu bukulembeze n'obeera nga Mandela, n'ova mu bukulembeze n'obeera nga gundi ono owe Tanzania, Nyerere yatuuka okufa bannange ng'ensi etebenkedde. N'ova mu bukulembeze n'obeera nga Moi, n'obeera n'ova mu bukulembeze n'obeera ng'oweko bo nga bavaamu babutta ne bagenda bali. Naye gwe wabaaki? Gwe ki? Oyagala ki? Twakugamba bw'oba otidde nti waliwo agenda kukusiba, ffe tukyaliwo wano, tuula naffe tukusonyiwe, ogende wali ekisusa otuule olunde ente ezo. Agaanye, alemeddeko, alemeddeko. Ne maama naye omanyi kati yafuuka kati maama naye sente zamutwala omutima. Ayayayaya, oyo akyayogerekekako. Maama sente zamutwala omutima, naye maama yali muntu ng'ategeera ensonga, naye sente zamutwala omutima, yafuukira ddala kati Grace Mugabe. Grace Mugabe kati naye ekintu akyagala, era singa Zimbabwe teyasala amagezi nejjako Mugabe mu magezi nemuteeka bbali, Grace yali afuuse ekizibu. Ne maama bw'atyo bw'ali kati mu kiseera kino gyali eri eyo bamuteeke, tasobola nakwogera dde kufuna munamawulire amukolako interview. Ali eyo gyali ali eyo. Abaana bakunyiga, abaana bakunyiga. Nze kankubuulira amazima, President Museveni bw'aba takomye ku mutabani we naye keke nnyini neyeekomako, yadde ayagala ekisanja ekirala kyayagala, naye Bannayuganda baleke. Bannange Bannayuganda babonyabonya ekiseera ekimala, muga Katonda mu ggulu nakwata babasibye. Bw'ogenda okulaba eggwanga lino kabe ne Kampala kati n'otuuka Kololo n'olaba ebinnya ebiri Kololo, si kyekintu ky'otandika okugambirako abantu nti abantu gwe okyaliwo. N'otuuka n'ogenda mu byalo n'olaba ebiguudo bwe bifaanana, n'olaba amazzi abantu ge banywa, n'olaba enzikiza eri mu bantu, n'otuna n'olaba obwavu obuluma abantu mu ggwanga lyonna, nga toyawuddemu wa NRM, toyawuddemu wa DP, toyawuddemu wa NUP oba wa Fiira oba waki. Abantu bali mu mbeera mbi, naye bagamba Museveni katumugumiikirize tulabe myaka 40 bakugumiikiriza, naye oze ku basajja bano be wali nabo ate n'obatugga ng'abantu balaba, bonna obanyize. Twebuuza ekyattatu Eri Tumwine ne mugamba nti yali mulwadde, abalala balwala nga tebafa. Ne tubuuza ekyatta gundi General Aronda Nyakairima ne tutwakitegeera, yafiira ku nyonyi. Ne tulonda ekyatta General Kazini, tetwakitegeera. Ate leka naawe, oyo ate aliwa? Dwaru bw'aliva mukomera ajja kufa, bw'aba tafudde ajja tannanjalaga, bw'aba taliimu ayinza okuba yafa, kubanga ajja kwogera amazima ekyaliwo, ajja kwogera amazima ekyaliwo. Ono yali ku musango gwa Dr. Besigye, bonna tebaafa, bakulekawo ale mulamu awa luddawa bamure ali luddawa nono ewenkoko ebwo baleeta awe bujirizi naye si mufu. Ati mwe muli ku gundi eyo, nze njagala kubabuulira, President Museveni ne mutabani wo ne famire yo, mwandyetereezezza amaze Katonda mu ggulu, mwetereeze. Tuli Bakristaayo, tuli basajja Bakristaayo Abangulikaani, mubeeremu n'omutima gw'eddiini. Buli omu n'ayogera temumuwuliza, buli oba nawabira President Museveni bannange, oba naamuwa amagezi, naye bamuwa amagezi bwe ba Jim Muhwezi bano. Jim Muhwezi musajja mukyamu nnyo, mubi nnyo. Jim Muhwezi alina omutima omubi oyo Jim Muhwezi. Bano ono mulimu mwebali, mwebali abo ne Chris Rwakasisi yamuza era yomuwa amagezi, yamuwa amagezi atabonereranga abo basajja abo bagunda abo ba Efraimu Kamuntu abo bakabwejera abo si basajja balungi, balina emitima mibi, balina emitima, balina emitima anti kati abantu b'embalala bakoowa, bakoowa mu nsonyi bannange. Naye ndi bubi, ndi bubi, ndi bubi, ndi bubi. Munauganda ali bubi, Bannayuganda tuli bubi, tuli bubi. N'otambula enfuufu wonna wotambulamu ne mu kibuga Kampala, enfuufu wonna nfuufu njereere, naye oli nasigala nga mugaka. Tuli mwagala abantu bakole batya? Mwagala Bannayuganda bakole ki? Nze ŋŋambye be NRM, abe NRM beŋŋambye mwetereeze, mugambe pulezidenti wammwe ne general wammwe beetereeze, baleme Bannayuganda babaveeko, bakole bye balina okukola. Bandikoledde abantu ne bava ku Bannayuganda, bandikoledde abantu bava ku Bannayuganda. Muve ku muzanyo, mute Besigye, mute Besigye olunaku. By the way, wiiki eno yokka nene wiiki tenegeza nakuwera, mu nnaku 3 mubeere nga mumutadde, mubeere nga mumutadde. Muberye bati mu nnaku 3 mute Dr. Besigye, muve mu muzannyo, muve mu muzannyo. Ffe tulwedde bayidawo okufa, bwensi yonna emanye nti twafudde, naye nga musajja gwe tubagambyeko tubadde tusirise. Tugenda kutambula abantu bakabere 20 lulimu ata 100, naye kati katuveeyo nga 20 30 tujje. Basajja mmwe, mute Dr. Besigye, mumute oba afiira awaka, afiira awaka, naye nga mumutadde. Muve ku muzannyo, muve ku muzannyo guno, muve ku muzannyo guno. Namwe gwe muliko, muli ku muzannyo kyogwe. Omanyi kati obuzibu bwe tulina, nze kankubule wano, kwe kubeera nababyabifuzi abali fake, abali fake. Dr. Besigye yabeererawo Bobi Wine, yamubeererawo bamukwata. Dr. Besigye nayambala n'ekipande nayaga nti mumute, naye ono yataddeko ku WhatsApp n'agenda nti jagenda amulabe mu ddwaliro mukomera gyali. Dr. Besigye abadde tamanyiyo. Kunga abantu tugende, kunga warambudde enyiriri, leeta foot soldiers bakulembere, fe tujje emabega. Kunga, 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 kunga Uganda, kunga tugende tukiyiwe kyonna, tukiyiwe kakati. Anti wagambye basirikale gwe wabadde enyiriri wabadde olambula zabadde zaki? Olambula biwaani ng'ogamba olambula abasirikale, bagambe baje batukulembere tugende tulumbe. Okiraba, tumugyeyo, tumugyeyo misana tuku, ate ku luno tumulayize ng'ensi yonna eraba. Va kuli ebyokwerayiza, ku luno tumulayize emisana, yadde mu mbeera gyalimu wakira afire ku bukulembeze nga nza kubeera gundi. Embeera gye tulimu mbi nnyo, obusungu bungi. Yes, muve ku byokusaaga wano, muve ku byokusaaga. Gwe tomanyi abantu ababonaabona wano. Kwezi Robinson, tulina kumpi abantu 30,000 egiri mu makomera g'enjawulo, nga baana bakoromeja, abandi badde bakola emirimu nga bavubuka, babajjayo ne babajja eri ne babasiba wano. Bali mu kkomera kabasanda, bali luddawo Kitadya, bali luddawa baana Bakaramoja. Yes, babajja Karamoja. Ate kati anaamanyi babasibidde wano? Tulina abaana Bannayuganda bali mukomera kuva ddi, abebakwatira nga bagenze kuwerekerako Kyagulanyi, bebakwatire Kalangala, balala gye bali bakyaliyo, bakyaliyo. Kakati bannange, bino biki byemukola Bannayuganda? Ani atalina mwana gwalina okulabirira? Ani atalina famire gyalina okubeera nayo? Yabyerabira, yabyerabira. Akawumbi kamu 8 miliyoni olunaku, sente nyingi. Robinson, olaba tugume noonya omutwalo ne gumbula, nojjawo nosiba nga oyogera okufuna 10,000 nekifuuka kizibu, oba okiraba? Naye oli ngaafuna akawumbi ka 8 miliyoni olunaku zabwerere, ate ezo zezo zimanyiddwa. Naye alina kye bayita classified and classified ki, unclassified money, ezigenda mu magye, ezigenda mu ki, ezigenda mu biki, ezigenda mu biki, eyo zonna zonna yamanyi bwe ziri. Zebacollectinga URA zefuna zonna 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 ezikomawo ziragawa? Bwe bazikomyawo ne ziva ku district ne zikomawo mu budget, baali bagambyeko nti zino zakomawo zenkana bwe ziti. Akati mwe abali mu kulya sente zino bategereka. Basudiiru bali mu kulya sente, ba Miss Kigundu bali nabo, baani, ba Drake Lubega bali nabo. Sinze naboogera. Drake Lubega yagamba nti gundi zenina akendi si zange, zabakulu. Kakati mwe tubatadde ku lisiti yaabo ababonyabonyeza eggwanga, abali mu kunyunyuta eggwanga, abali mu kulya eggwanga, abali ne President Museveni ne mutabaniwe nga mwagala ne mukodomiwe, oba okitegeera? Eggwanga muliridde, mulibonyabonyeza, n'ekiseera bwe kinaaba kituuse munoonye gye mukola ki, gye mulaga. Nze mbabuulira kubanga muganya okuteesa. Singa tuteeseza, mute Dr. Besigye, tuteese, tugende ku meeza, mutereere mu nsi yammwe. Naye bwe munaasigala bwe muti, nobwe tutaba tetuliiwo ffe, nobwendiba nga siriiwo, waliwo omwana atera nnyo okukyogera, nakyogera mu lunyakole nti nobwendiba ntaliwo, nobwendiba siriiwo, nze tugume oba omuntu omulala, ensi eno ejja kukyuka, mujja kubyogera. Nze mbabuulira amazi, ensi ejja kukyuka ate mujja byogera. Nze Omuafghanistan yampadde akantu kali kewalabye kenabadde nako, omunagiro ogwo, yali omu ku basajja abagaga abaali mu gavumenti ya Afghanistan, musajja abagaga bali mu gavumenti ya Afghanistan. Naye abatalebani bwe bajja ne bawangula ne bamala okugigira, baduka ne bakwata n'omupiira gw'ennyonyi ya Amerika wakiri kwe babagendera. Yajja mu Uganda nga tanadde n'ekikumi n'eki, ebintu byonna byasigalayo. Naye one of the three richest men yoyo omusajja gwe nasanze. Nze kati nze njagala kubuulira, byonna byabasobako, byonna byabasobako, babirekayo. Tubuuza Dokita Kigundu, tumubuuza nti gwe Ekisaawa kyenakivuba ekyo wakifuna otya? Toyogera netugaa katukuleke. Naye gwe ate gwe nokwata sente noba ngaoteeka muki mu basajja ababonyabonya bannayuganda. Kwegamba okozesa ebintu bya gavumenti okubonyabonya banansi. Banansi banyiivu, banansi batono aboogera nga ffe, banansi basirise. N'olunaku lwe banasituka mwena mujja kudduka emisinde, ebintu bajja byokya, bajja byokya n'ebirala bajja birya, babiyingira mu supermarkets zammwe. Ate bazimanyi. Kati bayala nnyo. Hey, bajja Bannansi kuyingira mu bayala. Bajja kuyingira mu supermarkets zammwe, bajja kuyingira mu bizimbe byammwe, buli ekirimu kyonna bakyaje, buli kimu kyonna bakyonoone. So nga Bannayuganda babadde bawadde omwaganya okuba nga mukola bye mwagala, lwaki mubonyabonya abantu? Bannayuganda tebaveeko kubanga ekizibu kyetulina nti nabyabufuzi abali ku opposition kati tetulina bwe tubeesiga. Nabo tubatwala. Kiza Besigye n'amala katugeze bizze bubi n'agenda. Naye olowooza n'awona? Ajja kuwona. Dokita n'atuuka okufuluma olulimi. Ajja kuwona. Nze nkubuulira amazima, no Dokita Besigye sikiwa nti anaawona. Teyinza kuba mandusi twala president. Nze nkubuulira amazima, era agenda, era agenda. Nkugambye, Tunisia bwekityo bwe kyali, e Libya bwekityo bwe kyatandika. Si owo wokka, ogenda okugjako Mobutu Seseko kukuwaza bbanga, era bwebityo bwe byatandika, nebibeera bwe bityo. Kukuwaza bbanga n'agenda, bamuziika ayimiridde. Tane kati omulambo gwo teguddanga, teguddanga n'okutuusa kati. Naye ebintu bye bakola byonna byonna bye bakola mu Kongo byebimu n'ebino kakati ono omukulu byakola wano. Habyarimana yali musajja w'amaanyi, nga bw'ayimirira bw'ati, omuntu bw'atunda Habyarimana yalina enviiri ng'ateekamu kagundi bwe kati, akano akakuubo bwe kati mu nviiri, ng'oyogera ak'oluguudo. Oyogera ku Habyarimana. Nga toyinza mwogera. Maama, maama ne mukazi we Agatha ne bafuuka ba Habyarimana, n'omukazi n'atuuka okweyagaliza entebe ng'alaba is ng'ayagaliza entebe, naye ke baavaako yadde batemula abantu bakola batya, n'afa, n'afiira mu nyonyi. Kiki ekyatuuka e Rwanda? Bantu bat Kyekyatuuka e Rwanda, famire ya Habyarimana gyeri, omanyi we bali kati, omanyi engeri gye babonaabonamu. Yadde Kagame yabasonyiwa abaana abamu batabani be, kubanga bo tebalina buzibu ne badda, naye genda e Rwanda onoonye ebintu bya Habyarimana we biri. Tewali Byonna- wadde. Ah, gwe noosaaga. Ah, genda e Iraka ewa Saddam Hussein, ewa Saddam Hussein eyakwatanga emundu n'akuba n'esasirimu bweti mu bbanga, waliyo ki kati? Abaana be bonna ne be yali aleeta, nga bwolaba ogundi olwo bwayagala kuleeta Muhoozi, bonna baabata bonna, wasigalawo omuwala yekka yali afumbirwa mu Bungereza. Kati essaawa yonna nze kubuulira amazima, President Museveni wandyekubye mu mutima n'ogamba, naye Bannayuganda lwaki mbabonyaabonya? Lwaki Bannayuganda mbakola bwe bati? Eh? Wandikikoze omuntu mulala, kikole Tugume, kubanga nze Tugume sirina kyendi, naye omuntu eyakujanjaba, omuntu eyakujanjaba nakubeererawo n'ogenda mu bukulembeze, omusajja n'omutuusa ku ekyo. Eh? Kintu Kakati kibi. Bakigongo bo bakola mirimu ki? Haji Kigongo akola mulimu ki bwaba tasobola kuwagamba oli nti owange omusajja muleke? Haji Kigongo oyo muwejjere yakolanga ewoli nanyini gunda wano wano, olaba ku gundi ku supermarket eno gye bayita Sanana, awo waliwo ekizimbe kiri awo, kiri awo, kiri awo ng'oyingira awo bwotyo, gye yakolanga ng'avuga kasikuli, ng'avuga kasikuuta k'oyo omusajja ke yatoloka nako n'agenda. Yali tanadde n'ekikumi. Yagenda nako. Nkulayira, yali house boy. Shamba boy. Yali shamba boy, yali shamba boy, era ye stroke house boy ng'akola ow'omusajja oyo. Omusajja oyo akyalina akazimba ako, naye kati gwolira ebyenkanawa toyinza gamba katubikuume. Bwe mwagenda mu nsiko nimala emyaka 5 ne mulwana ne mujja ne mugjawo ki, ne mugjawo gavumenti ne mwekusa ne mufuna buli kimu kyonna, lwaki temujjukira ne mugamba katutereeze eggwanga lino tuleme okudda mu kintu kyekimu? Abaana mwe mugenda balekawa? Mugenda kulekawo abaana bammwe? Muzadde nnyo, naye mugenda balekawa? Abazzukulu mugenda baleka luddawa? Kubanga mwe mukaddiye, naye mugenda baleka luddawa? Mwandyekubye mu mutima ne mugamba, bannange nedda, Bannayuganda katubawe katu, mwandigenze n'okwetonda ne mwetonda, mwandigenze ku TV y'eggwanga ne mugamba tuze kwetonda, tuze twetonde olw'ebikolwa ebyatuuka kuki ku bantu, ebituusa ku bantu Bannayuganda. Abasajja abaali abeesimbu eriya Kateegaya bafa bwe batyo. Bafa bwe bati. Bafa bwe batyo, ate bafa balinaki? Bafa balinaki? Naye mwe olw'okwagala nnyo sente, sente, mufunye sente empya n'enkadde, mukoze buli kimu, naye simanyi kiki. Nze mulimu omuntu gwempa ekitiibwa nga General Saleh. General Saleh muwa ekitiibwa, Era ye musajja gwe wandigambye nti nobwandibawuddewo ki oba kiki, General Saleh yasigale. Naye kakati gwe ebintu bino bimukola nabyo bimutwaliramu. Bimutwaliramu. General Saleh wandiwabudde mukulu wo n'omugamba, bannange tukoze bye tukola, naye katukole ki? Katukole. General Saleh musajja mwesimbu, naye kakati naye olaba ali awo asirise. Mukulu we akola byakola, mutabani we ajoga abantu, ajoga bannayuganda, akola ebyo byakola ng'osirise. Mwena mugenda kugenda mulundi gumu. Mbabuulira nze nobwe ndiba siriiwo, nkiddamu, muligenda abantu baligamba naye Tugume yayogera n'abyogera bino. Nze kubuulira amazima, yes, yabyogera ebintu bino. Mugenda okudduka, muteekateeka amafuta mu nyonyi, simanyi we mugenda okuyitira, naye mugenda genda. Ebintu byemukola bino, bino byemukola twali agenda bigumiikiriza. Ate njagala kubabuulira mwabe NRM, namwe bwe munaba temuna kyemukoze, mwena mugenda mulundi gumu. Abamu nkimanyi temulina passport, gawutalina passport oyo. Akati abatalina passport muzinoonye, mwandizinoonyeza. Nze kubuulira amazima, ate kati asigalawa? Oyinza okukola bino ebikolwa bino n'obikola mu linnya ly'NRM ng'oyambadde yero n'obusigala, oyinza okusigala? Nti kati ate munaasigalawa? Nobwanaasigala olusuku lwo bagenda lutema bagire buli, kubanga abantu banyiivu. Temunyiiza abantu this extent. Buli lwonyiiza omuntu, kati nga Dokita Besigye alina akaana kamu komanyi, akaana ka anseremu nako akaana kali awo, kati n'omukola bino, olowooza bameka abawulira obusungu? Ati gwe olowooza Dr Besigye mu magye yalekamu abenkanawa? Kakati olowooza bo basanyufu nekigenda mu maaso? Kakati olowooza baali abaali bawagira Kazini nga ye yabaleeta, olowooza bo basanyufu? Abaali aba General Aronda basanyufu? Tebaliiyo. Abaali aba Jet Mwebaze tebaliiyo, bali luddawa? Kakati gwe olowooza abantu basanyufu? Nkubuli abasirikale abafudde nga tebategereka embeera gye balimu abaana baabwe, embeera gye balimu abaana baabwe. Bano tebafa ku bantu, tebafaayo kuki, bo bekusa bokka. Bakoze buli kimu kimu, bazimbye ze bayita apartments ezotolabanga nako yonna yonna, ajjudde apartments, bonna bajjudde eyo. Naye buli bwoyogerako nga bagamba oyo tumutte, buli lwoyogerako ne bagamba ntukoze ki. Kati olwokuba nti tebafunye sente, bafunye obuyinza, kwegamba balaba nti tewali asobola bakwatako. Singa olaba bwe batambula, bonna batambula bati majegere, oyo majegere, oyo majegere. Sirika, sirika, sirika. Amabaati gekaramoja agakomyawo, 5 miliyoni zeyalya eza gundi yazikomyawo. Sirika busirisi. Azimba zakeda, azimba biki, gundi gyazimba wali teriiwo, wali abantu tebamulaba buli kumakya. Tazimbawo kalina, yakakola emirundi ebyo, yakakola emyaka emeka nga prime minister? Ye sente azijjawo. Ebyo mulowooza tetubiraba ffe? Ebyo byonna tubiraba, abantu babiraba. Nze kugambye sente kati zonna zonna zibafudde kirala. Era omuntu agenda okusigala mu kabineti eno nga twali agenda mukwatako, vice president mukyala wattu bambi Jessica Alupo, mukazi wattu, obeera omwagaza ki? Era kati ye atwala butwazi maki mabugo. Omuntu omulala ayinza okusigala n'ogamba nti ono talina buzibu bwonna bwonna bwonna, yono mukyala wa health gwe balumbye, Dokita Acheng. Mukyala wattu oba omwagaza ki? Musajja wataali awo. Omulala gwosobola kati Moses ali musajja wano, oyo obeera omwagaza ki? Nabasajja nga mukyala nga bakadaaga, mukyala wattu omwagaza, obeera omwagaza ki? Ebintu byamusobako dda. Waliwo abantu olala nga banakadaama abo nga abalala mwebali, naye kati bano abefujjo, abaleeta efujjo, baFranka Tumwebaze oyo yeteeke ku first list, ye yeteekeko nga tebanamuteekako. Oyo yeteekeko nga tebanamuteekako. Abajimu muhwezi abo beteekeko nga tebanabateekako. Waliwo ono gundi, waliwo bano bano bwe bali bapasisi namugwanya, ye tomukwatako, tomwogerako, yena yena bali awo ali hayire, oba okitegeera? Banantaba muzeeyi, muzeeyi katolowooza abo tubalaba ffe, tubalaba bonna, tubalaba abo abantu abakoze ebikolwa ku bannayuganda, tubalaba, tubalaba. Temuna kyemukoze, mukoze eki? N'omulala asobola okusigala, Mayanja asobola okusigala. Mayanja asigala, naye abasigala naye naabakoba asigala. Kati ate omwagaza ki? Ate omwagaza ki? Okiraba? Naye kakati bano bonna bonna ne maama wange Betty Namisango Kamya bonna bagenda lumu. Mwenna mugenda, tubabuulire. Bwe mutaakome ku mukama wamwe ne mumugamba ebigambo bino, ne mugamba va ku Dr. Besigye, va ku Bannayuganda, Bannayuganda bafudde bangi, 18, 19 abaafa, ne batuuka n'okugamba nti bagenda kubaliyirira, tebaliyirirangako yadde n'ogu, yadde n'omu. Bwe bwe twagira emmotoka zaffe ne bazikuba, baagala tugenda kubaliyirira, tebatuwanga yadde n'ekikumi n'ekimu. Bakitaffe ffe abalwanyi baalwana, tewali gwe mwali muyambye, n'ababawa muwogo erweru tebafunanga yadde n'ekikumi. Kakati mutugamba ki? Ekituleetera okwogera ebigambo bino ne twerega n'ebikya, kubanga tumanyi nti mmwe temuwulira, muganya okuwulira, muganya okuwulira, muganya okuwulira, n'ekiseera kituuse. Njagala kubasiibula nga mbagamba nti nze Tugume wendi kati nkyogedde, kye munaakola mukikole, naye ebigambo byange binaasigala mu matu g'abantu nti nze Tugume mbagamba, kubanga nze ndi mutabani wo President Museveni, nze ndi mutabani wo nno ddala. Gwe Muhoozi, nze ndi muganda wo, oli mukulu wange, onsingako omwezi oba emyezi 2, ndi muganda wo. Maama Janet Kataaha, oli maama wange okuva e Ruhama, nva Mijera, ndi muzukulu wa Ndereya Gakyalo. Musobola okukola kye mwagala n'okunzita, musobola okunzita, mwanzita dda, ne kakati obutwa buli mu mubiri. Mukole kye mwagala, naye njagala kubabuulira mwe mukyuseemu. Muli basajja Bakristaayo, mukyuseemu. General Saleh, gamba muganda wo, namwe abalala muleme okugira ku ssente. Gwe Majegere, va ku ssente, tereeza eggwanga, muleme okubonyabonya abaki, okubonyabonya abali ku opposition. Ekiseera bwe kinaatuuka nga muganya okukikola ekyo, gwe noobambi ozadde n'abaana bawala babiri, wandeeto wandigize noba nga tekitwaliramu nabakodomiibo, ensi nesobola okutereera. Nze mbasiibudde, sirina kyenjagala, kubanga ndi munyiivu ne kwezi ono nyinza omukulu, kubanga kwezi naawe, kwezi naawe nakulaba nga oyambadde yellow. Kwezi wayambala yellow, kwezi wayambala yellow, wali ojambadde, wali ojambala. Aa, nedda, sokolinde, sokoli, tomujjako, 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 tobakujjako, tobakujjako kwezi.